ebikolwa by'abatume esuula 12 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Mu biro ebyo Kabaka Kerode n'atandika okuyigganya abamu ab'omu kkanisa, n'atta n'ekitala Yakobo mukanda wa Yokaana. Awo bwe yalaba ng'Abayudaaya bakisiimye, ne yeeyongera okukwata ne Peetero mu nnaku ez'emigaati egitazimbulukusiddwa. Bwe yamala okumukwata n'amussa mu kkomera, n'amuwaayo eri basirikale 16 okumukuuma kinnabana ng'ayagala okumutwala mu maaso g'abantu okuyitako nga kuwedde. Awo Peetero n'akuumirwa mu kkomera, naye ab'ekkanisa ne banyiikiriranga okumusabira eri Katonda. Ku lunaku Kerode we yali ayagala okumutwalayo mu kiro ekyo, Peetero yali nga yeebase wakati w'abasirikale 2 ng'asibiddwa enjegere 2, abakuumi 2 ku luggi nga bakuuma ekkomera. Laba, malayika wa Mukama n'ayimirira waali. Okutangaala ne kujjula ekisenge, n'akuba Peetero mu mbirizi n'amuzuukusa ng'agamba nti, "Yimuka mangu." Enjegere ne ziva ku mikono gye ne zigwa. Malayika n'amugamba nti, "Weesibe oyambale engatto zo." N'akola bw'atyo. N'amugamba nti, "Yambala ekyambalo ky'ongoberere." N'afuluma n'amugoberera, so teyamanyanga by'amazima malayika by'akoze, naye yalowooza nti alabye kwolesebwa. Bwe baayita ku 10 abaasookerwako n'ab'okubiri ne batuuka ku luggi olw'ekyuma oluyitibwako okutuuka mu kibuga, ne lubaggulirwawo lwokka, ne bafuluma ne bayita mu kkubo limu. Amangu ago malayika n'amuleka. Peetero bwe yeddamu n'agamba nti, "Kakano ntegedde mazima nga Mukama waffe atumye malayika n'anzigya mu mukono gwa Kerode ne mu kusuubira kwonna okw'eggwanga ly'Abayudaaya." Bwe yalowooza n'ajja mu nnyumba ya Maliyamu eyali nnyina Yokaana erinnya lye ery'okubiri Makko, mwe baali bakuŋŋaanidde abangi nga basaba. Peetero bwe yakonkona ku luggi olw'omu mulyango, omuzaana n'ajja okuyitaba erinnya lye Roda. Bwe yategeera eddoboozi lya Peetero n'ataggulawo oluggi olw'essanyu, naye n'addayo mangu n'agamba nti, "Peetero ayimiridde ebweru ku luggi." Ne bagamba nti, "Olaluse." Naye n'akaliriza nti, "Weewaawo." Ne bagamba nti, "Ye malayika we." Naye Peetero ne yeeyongera okukonkona. Awo ne baggulawo ne bamulaba ne basamaalirira. Naye bwe yabawenya omukono okusirika, n'ababuulira Mukama waffe bw'amuggye mu kkomera. N'abagamba nti, "Mubuulire ebyo Yakobo n'abooluganda." N'avaayo n'agenda mu kifo awalala. Awo bwe bwakyenkya, baserikale ne beegugumula nnyo nti, "Peetero n'abadde ki?" Kerode bwe yamunoonya n'atamulaba, n'abuuliriza abakuumi n'alagira okubatta. N'ava mu Buyudaaya okugenda e Kayisaliya n'atuula eyo. N'asunguwalira nnyo ab'e Tuulo n'ab'e Sidoni ne bajja gy'ali n'omwoyo gumu. Bwe baakwanagana ne Bulasito omukulu w'omu nnyumba ya Kabaka, ne basaba okubawa emirembe, kubanga ensi yaabwe eriisibwa bya mu nsi ya Kabaka. Awo ku lunaku olwalaganyizibwa Kerode n'ayambala ekyambalo eky'Obwakabaka n'atuula ku ntebe n'abagamba ebigambo. Abantu bonna ne boogerera waggulu nti, "Eryo ddoboozi lya Katonda si lya muntu." Amangu ago malayika wa Mukama n'amukuba kubanga tawadde Katonda kitiibwa, n'aliibwa envunyu n'afa. Naye ekigambo kya Katonda ne kikula ne kyeyongeranga. Balunabba ne Sawulo ne bakomawo kuva e Yerusaalemi. Bwe baamala okutuukiriza okuweereza kwabwe, ne baleeta Yokaana erinnya lye ery'okubiri Makko.